In fact, you mean guy I will show media and mini with you have a Kwanaba Kadaama of a Jeko scene. Nenze mulo, Nenda Vuma Bakadama. Nakola chins and Nakola Chivan Nang. Nakola Chivan Nang. Zen Natun and Tayang, General Incorrected Day. Kutere amuse de Kadaama agenda kubi. Ntere mu Kadaama senta agenda yiye mukasi wange. Na ina atuke yo nandi amuru kwe natandiko kwe gata nemi kwa anu jange zina kulachi. Na wetu nuli dobulamu wendi mu. Ya, kule yu kule nsimbi, mkusabidozi fune. Okome yu kuche yongo ina senta tuwezimbe tuzale na abalongo. Na igu asabidi okwezi imbaba zale na abalongo. Kwa kuliza kai imba, kwa mulo yu chali okai imba. Zina kwe nagamba kwe chali. Anaku ya budo imba kai imba ako. No mwala nanangiru obu naku bulichimu. O mwale yali omu naku nze kwe nataso tu sawu. Natandiko kuna angiranzo obu naku. Aba singa aba fubuka aba vere ne Uganda beba baba chi. Beba baba Bakadaama aba vera kucheyo. By this time round omuwala yeyanzi Bakadaama ali kucheyo. Mwine Uganda tukwa nilizo kufebweru iranga tulibete ftefu okutambuza. Tino manjirivu mkufuga atena kumiwendo eji sunny day. Katino gweitezo kupikinga kuchisawi okutu sewa keuo tuwe yune. Atena nawe ateka teko gende yeweru tuwe kwate tukutambuze okuvira dali waka paka kuchisawe. Katino mwana tu tudamu kumenyika na migugu nge ntambula weli tukubile kusimu noti msambu noti nkaga mumusambu chenda munya lusambu abili mumuenda oba noti msambu mnana abili mumuenda atano mobili chikumi atano mutano nze mfuri de stole abayimbi babu mje samu kente bichi bichi stole jiyako zobo chagira nero wacha abayimbi temuagara kulaga mazima gamwe obo chitagira ati muve yo woberanga bakuchaye jangola gabantu ntiche lwachi wola gabantu nti bakuchaye lwachi oli abayo navuma kitegera lwachi mwe kweka kitegera like Sam Kent twakoze na history bana yabatu following twakoze na story ya Sam Kent nganyumya kubula muwe chicha itam abalabi bafitero kubaga mbebisere bisingo munyi bobo ine chikunyiga mfocho committing suicide mfocho kwecha wanokola kibajano kitunyumiza ako ne tukigaba nako na abalabi ne batuwa ku magezi abantu bavuma je bali because ne bokole kirunji walu abantu abali eyo bonga bavuma buvumi bantu bakola buli kimu ne bojano nyumya ku story yoruso manyi tolo ko ka ku mutima nofuna omuntu akuwa ku magezi yatusubira abalabi afete bajja tu disappointing abajja tu amageza amarunji lega tanso do kujja tuna watu abaso ka makumi atano abalabi bilabi ku YouTube nga batu wadde ku magezi tubama abantu abayitirivonya bali ku TikTok abatu wadde ku magezi ne mikutu emirala era nga tugenda gako esa tulabi kye kigenda maso nga story ya Sam Kent nga yemwajira ba yayina mukwano gogo yabera nayo ku male banga na bapanga agenda ku beche iyo nebo yatuka na mwefulira mukwano gwe na mumubako byali mu love obo kitegire so Sam Kent nasigalanga ali yao bwati onga bwali sembozi bwetu bwetambula naye obadoga amanti abamu tebagala kunyumya walo kye bayitu kufakinga life abana abali mbiyo kuimba na abayimbi abanene by the way bafakinga life bajja mu photo shooting anyumye bwabanga rwabali de mere yakabimu ka restaurant na postinga ka video ne rwali amukene ndachikola bwabanga ali mu mulamu byo mu bulumi tabikola akola bino byo kabyo kanga wa kabi byoka so ono yavuddeyo mwana ayimba yeyi ataina nyunyo kyali nabanga atunyumiza ku story ye abane bagamba lwaki yani sen nakuye biki biki ne bilala mwade mwagala fe no bulumi mfunya masimu agangu bila wanene agaba imbigesa genda kumenya manya ne lwaki mulaga birunje byoka wachitegera tulage ku bubibo kubanga omuntu aba kuwagira kuwagiranga gwo wachitegera lwaki tomulaga kyoli wachitegera lwaki omuntu wa kulumya tuva ino gambo olinti oli ya numiza. Obo chitegela. Lwachi wekweka. Time ono mwana chiakoze songo. Sam Kent kuvayo na alaga life ye chicha itamu. Chirunji o chitegela. Chisome saba imbi o chitegela. Na bantu wabala siba imbi boka. Kamboze muimbi wola gecho Sam Kent chiala za bantu kwe kuchawa. Kwe kuagala. Obo chitegela. Ta faking ablamu. Okulize wa mjepsa idia. Yo kulaga mazima o chitegela. Rwacho vayo yamba de suti newe kubye chifana ino postinga. Nenga tojini na mbula mubo. Uwe chitegela. Chitegezo wa muyaye. Uwe chitegela. Nela ganti nine suti. Njirina yange. Neluli wajukusange. Neluli. Uwe chitegela. Tae mwana. Aba imi moigo kulaga chemuli. Uwe chitegela. Vya chuka. Tae mwanti. Okuwa nyomu wala. Aba mkubuza dara mkazi wa mweganye.
Lwacho mwegana ngate mukazo. Ngate mkwano kwa jia mkwana toyombe. Ngate wabagambo yo just mkwano. Ocho vea tengo olwana nti yakute kumukazo wanga. Washa gira. Ne mwana bayimbi mwana onze wansu. Vele da. Taimu samu kenti ya koze chilumiri zaba imbi banji. Naba ntuwa nando zabanji ya badi mulaifu ya yokubanti sibaserebu. No genda mgrupu ezimu ze WhatsApp. Iye mbozo, wabwa chitegele. Mbaga amba chidala. Uzo uso mieka wa meseji wola bieko. Kwanga. Kwa mingi bane because wano bapu kwa mingi. Kwanze walo zenda vienga wa gamba. Bamu fudo mulalu. Washegele. Samu kenti. Selebu, toina kuvayo, kulaga, choli. Wabwa chitegele. Lwaki tovayo kulaga choli. Washegele. Ahali imbe. Apakati bana ye ndibu lunji nenga mutima. Faya biko mutima. Enjale muluma asidike nti enjala tenuma atenge muluma nga kasobola kusaba ekyokulya ne bakimu lwaki kibaawo bwe kitegeera mwana atabayimbi sijja kumenya kitundu nti oba kitundu kye n'abayimbi bayige muno wabanga avude ku ensonga lwaki tosasira shega musasira okusinga omuvuma kimujja kwa ki yenne omuvuma mulo ngowuliriza story ye ye kiba kimuvudde ku mutima. Wajutemu kota ime story inojira bako kwa story ya Sam Kenti ngapu ya badeli, Sam Kenti ne Kadaama we gwe bali bagala ya agenda. Then natuke yo namwefulira. Abantu abatanalaba ku story eno. Story eno elinti nga wona belango ina girlfriend wo nga muli wano kubuta ke Uganda. Ne mutuko obulamu no labanga buganye. Ne katuna nakuyama nofuna ya kasenta kasolo gobandaga muntu. Passporti, simanyi sente za training, za uniform, no genda Kadaama kubecheyo. Nenga boyfriend wu akuyambi yoko baya zikutademu. Genda potuke yu kubecheyo. At least yu mudizeo, katina yako lebi dala, then now saving. Wona didanga mchako atagana, wala mbugende masu, mbele ba mulembe. Story no wetu wa yali, na yu mwala kwa yatuke yali, na chankalana no mulenzi. Nenga tomu tuwa bachankalanya, nga mkwano guo mulenzi, guyajia mchalo na muleta. Boya kweza kukusimuye na sigaze namba yomu wala. Na mkubo na kasa, mubi, yeba kakupa wala wala lai nabia funiso lubuto gweno ya kufako and so on. Omula na ina nebamu subulu obuongo, na achuka, nada kusaidi yori omulenzi, na adilinganori omulenzi ono na mblocking. Ya mwia mbako gende wolu kube cheyo, mumiezi ya stejo, esatu, story wetu obweli, obuchidaba. Na yo mwala ya chuse, bo ya chuka, omulenzi abadafa, ayabiko omutima, ebintu bimukutte. Netu badenga tuta nyokola stories haba Kadaama, ababele nebaweleza abalenzi sente, abalenzi nebali ya sente zawe. Kadaama nadanga tainachi alinangeche, uchimu saze nenga sente ziwa demulenzi. Kani this time round, omuwala ye yali de sente zo omulenzi, na atamudi zawa doru watano, atenga Kadaama agala nyo bali mulavu, nukuchuka na chuka, atena agenda ni mkuwanu gwe. Kati omulenzi ya zeyo, yavude na expressing, achia chili kumutima gwe, nobula mubwaita mune embera, nukubuna wabona kuwalimu. Na yomulenzo ono, ayimba, bivano bapu kami ya bayimba. Era olwa kayimba katambula online, especially ku TikTok, bayita weekube, nga kogi dadala kubula mbu abantu abali mumbera yo genda, tuwa genda kuba cheyo, embere fanagana kubwetu. Kati yavude na alagala ifu ye. Na abamu, bavude ya tenga, abavu mabuvumi. Abamu kumikuano jenga baga matuwali vude yo kuwera visa, wali badetu kuwera visa. Nenga ate ya zengu mvubu kona asabu obuyambi. Nenga sibu wa sente because muhidi biyakola. Nenga asabu obuyambi wa magezi mumuwe kumagezi. Ochitegi dobabu lunjinyo. Ya zengu asabu obuyambi wa magezi. Kadaama wade kumagezi. Banju inaba nabali kucheyo. Abamba gusalida Kadaama. Wone ba Kadaama wamu wabali kucheyo. Abasa nyuse. Bulijio mwa batu basente. Katinawe ba kubie. Walo ya gambi. Satu kusatu. Satu kusatu Kadaama oye katiba kudendro. Banji mwebali. So, bokebe da ku YouTube ya feno. Kwa hili nifaki ne Sam Kenti kwa hali ku TikTok. Haina TikTok kwa hivyo Sam Kenti. Ne ku YouTube wa mwita Sam Kenti. Nwezo kebe da kumububuko. Nola wala ifu yenga wili weta ambula. Vela yedi very simple. Neo video kwa posti ingeda wili very simple. So Sam Kenti. Mbozi wetu yata budaba. Kweto olole guanga. Nego manyo kubanti. Otade mu mtu sente chite echegeza nti Yesu bilio obo chitegeza Yesu bilio ya ate na mala nafu nabanga afunye sente ate na achuka obo chitegeza nga Yesu ne chiloto chote kinaba kolachi ate kinaba kuguka kinaba kuguka jokiro muntu yaba agenze nga muli ne biloto bya mwana echegeza ti mwana wogenda emyeze 3 egisoka yeah kubanga bakusasura bukadde bubiri
kala atiso ja kumpa hiyo mwezi gumu. Chegera. Mpeya kakadde kamu. Wemba kusasula bana ku fees nkolechi? Basasuli. Basasuli lwa chitegera. Emyeze jesa tunajugwa kunata kweze wa de mwezi no gumu. Chegera. Atena abanga aziweleza mulala. Aziweleza mukwano go amusigudda mukubiye kyasa zo kuluma omulenzi. Muzei. Kubeda bwechili yali ayino kumweleza yakasente azewe ni nteje yatunda. Nebimbi yatunda ebyomu nyumba kati then ikisigadde oso mama mana we saving lo lidda nazo na nange no bwenkola kadadi yagenzo latenga ziweleza mu mukwano gwe yamusigula nenze olaba mulo ebyaddala nso okuchawa bakazi bonna okwetololi gwanga no bavako nodda kubasajja si damu kwesiga mukazi oba kitegeera muhana ekintu ekyo kinene wala ekinene mukwano gwe yo mutima mukwa gwe omanya okubanga tesemba ziweza mukwano gwo gwakasente kiwalina oshegera nokateka mumuwala nokasamu oshegera ebiloto bya motebi naba kuguka ate na akasente osigadde seke olosi bami na ku blocking no ku blocking era ki yakola ya mu blocking oshegera muze kati goba gwe simanyi na kumanya kubana mubuza ne mugama oyinza mugamba kyo nagamba at least bwe kiba kisoboka omwana bujakola mu kiyumba mutulugunya mutugire yale mekudda mulo mwana okimanyoga ne mwana binje byokusalawo wobango olina omutima ogamba senga afa mwenane mumufirwa bwabo kyogedde bwe yakyogedde omulenzi oba kitegeera mwenane mumufirwa kitegeera na ugomanyo kubanga chaliwa ya vuge motoka. Shegeda. Mukazi wo jamugulide. Nenga mukazi ugwe ya muteka musenta agenda kule. Nenga abana wa wagoyo fizi bali waka. Wabwa chitegeda. No kubrokinga, kubrokinga. Chitegeda. Mulo. Kubanga neona kula chaliwa echichamu. Chitegezo mukazi nila yongila kuchawa. Chitegeda. Chitegeza. Mukazi ate wabato chaswa kugulida kuda Uganda. Bwetose ogomulenzi amteka mu center agenda tosola gulirira akomewo obo kitegeera kiba mwana kati ekitegeeza oyo mukazi mwana enjo obo kitegeera nga akuleseo negwa kimanya ekyo olo enjo agenze ye food day obo kitegeera mulo obulo okugamba bamukubama sasa afireyo komewo nga mufu ate mune wafaye ngali omwagale sigala omulowooza ako era nakati amulowooza ako era woli ebigambo bye yayimba sinakule eyo okole ensimbi nkusabira ozifune okomewo ku kyeyongo olina sente tuwezimbe tuzaale n'abalongo naye gwasabira okwezimba bazaale n'abalongo okuliriza akayimba ako muloyo kyali okayimba nze nagwe nagambako ekyali anaku yabuddo yimba akayimba ako kuba eri story by the way story ze nyimba nyingi neke kaimba kosobola uliriza naone kakukwata ku mutima ate kongambye ne ku story yenze nakaba mukomera sinaba sinakulaba story yenenge ndajinonya bashege bulungi bade bakugamba buganda kwanga mbadde kale nchulira mu kaimba nga kakunchi kubisa mu kafana nyi bashegele mukwano we kume kumwa okoma okolens biche tulo okolens mbiche kale ngo gama mukazi wa alivweru obo kitegera yagenda bashegela na ya atula kole nzimbi ngate bwazigabira mu kuwano gwa musimbi wazigabira omulala oshegeye ngate yazimuteeka mugendo kube mwana muloye oyo omwala abakoze ekyo singa abawuwo oyinza muwa bobakaki Kadaama Kadaama samuke ente yakole ekyo na mwefuli ya centers wa mu kuwano gwe ya mblocking ayo oyinza muwa bobakaki ngachikoze nze kali ne wabanga story ngabola bweli omwala oyo muwa bobakaki oyinza mugamba ki oyo omwala che mugamba abanga muyimbi gwo promote nze nakuba nakola ki nakwirabira nacho naitao gwe manya nti oyogowa descent nga tozi wa denza kulinyisizo okugenda ne nkufunira omulimu akwagala ko send obo kitegeera kigenda tuka ekisera ngezo sente ziweddeo zoba domwa agenda funa iyo omulala obo kitegeera nti ye wa sente. In fact mnimba gaya wali social media nge mini mujabwe kukua na Bakadaama babajie kwa sente. Nenze mulo ngenda vuma Bakadaama. Oruo yo oba? Bakadaama. Nzwalo ntula onenzila onenda bae.
Nze nino omuwala sijja kulimba. Kadaama era naye. Kadaama ne si yampa. Oba kitegeera. Nze amuwa. Ngaali eri nga gw'oli eno. Otya omuweereza sente lijyali. Kubanga oyo omuwala namugamba olaba ky'obelokola gula wa akaunti yo. Kitegeera. Tekangako sente zo. Oba kitegeera. Tobeera na sente kubanga ekikemo kijja kujja oli akubira essimu mpereza yakakadde okola ki? Ozimuweereze nga takabidde ebizibu. Oba kitegeera. Kati nze we mweyambira nti. Nze we mweyambira. Omuzadde we bazadde be bali eno Kampala. Muzadde we asobola okulwala nga kati time yali mu kiyumba tasobola kufuluma kugenda ku ki? Kuweereza sente. Kuweereza sente oba kitegeera. Kati nankubira nga nze nti mbadde nsaba oweerezeeyo maama emitwalo emeka etaano kankweza ennamba ye kitegeera. Nakweza ennamba ye n'omuterako sente oba kitegeera. N'oweereza maama we. Nenga bwe bamusasula deni nazikuddizaawo tazinziriza kubanga nkimanyi mukazi wange oba kitegeera tazinziriza deni naffe tusigazza ne life ye kati ki nze mutwala ngaali e Uganda kubanga omuwala wa Uganda gw'omuwa siye kuwa oba kitegeera lwaki mubanja sente zange zemba muwadde nga mukazi wange oba kitegeera nti time we Kadaama lwaki okkiriza okubuzaabuza omusajja akusagamitogenda bavuma lwaki bakkirizakiriza abasajja babuzaabuza lwaki okkiriza omusajja okubuzaabuza ngu ali Kadaama namwe abasajja be Uganda baagala nnyo bakadaama ekituufu nnyo bakadaama bawooma ooma ngaali ku kyeyo gobeeryo naye ngaakuwo nze nnakyali wange mweyimbi mulo asobola okugyamu Kadaama obukadde obwera obuna n'oyo Kadaama wajja entebe nga beesuubiza nze agenda okunona biki biki kyokka Kadaama oli eri gwe tomanyi ono ali eno gwe omulabira ku social media wano bifaananyi wano ku social media oshegera nga just tebemanyi tamanyi life yono atambula atya yamanyi muyimbi amweleza buyimba bwo oba kitegeera muyimbi selebuba ate waliwo bakadaama abaamaalo baagala abavubuka simanyi abatrendinga ku TikTok selebu kati nze ngenda kunyumiza ku busitoolo obumu kati oli omuwala waakomawo ati najje entebe nakubira kyali nga mbulokingirawo buli wamu omuwala waaba agenda ova eri okujja boogera namuweereza ne sente mpangisa emmotoka ojja onkime ku kisaawe oba okitegeera nga ne mabega zaamulyako sente bukadde biki newe olunaku lwamanya lwagenda okukomawo nti alinnya entebe waati nga mbulokinga kitegeera gwe okuba kusimuzaga takikola ku Kadaama ajja kikola kuba Kadaama ab'enjawulo abikula ku taba na Kadaama omu kyoliko gwe Kadaama oli waakuferera okugyako sente n'omutuuka omuweereza akakadde tanabwanga obufere abalala oba kitegeeraomu ngaayisamu patro kitegeeza abaana bangi baagenda akwanakkiriza yagwa mu kitimba nga soka beera mulaavu ye abeera naabo mwana ye abeera ku ssimu ye bakadaama basiru nti ate kikonyisa ojjalaba bakadaama no nga bayina abaana bayina abazadde n'ebirala naalika sente okuziwa abaana be ne bazadde be n'abafamire naziwamu omuvubuka gw'alabye ku online kyekyo oba ekitegeera kyekisinga okunnuma nze kati nina omuyimbi aba muwagere erinnya nze nakyali wange gwe yafera amuyita opafamba anakyali wange gwe yafera mwana ali eyo Dubai ng'omwana ayagala nnyo oyo kyali oba okitegeera oyo omwana n'agenda oba social media okuyajja ennamba yoyo kyali okitegeera n'omuweereza bumeseji okitegeera opafambo n'awaana omuwala biki oba okitegeera opafambo n'agamba nayineetaaga essaawa okitegeera mwana namugamba otaaga essaawa oyagala essaawa ya sente meka opafambo namugamba gw'ogenda kumpa essaawa ya sente meka namugamba mbadde njagala njikugulire njikuweereze oli naagala tojja kungulira saawa gye njagala baba munamugamba nze sawa gye nyambala ekitini eri mu bukadde butaano ate befulamu abawakabi naye nga bamu tebaina na byakulya sebodde munaweza opafamba obukadde ofu agule sawa eyokumukono oba eri yaliko emotoka sawa gitulako nemuvuga anti kati mwana olaba aba abaana beeyo bakadaama bote babimanyi
Yes, yet aswa kuboza nche sawe yobu kadobu tanu yefu. Obo chitegela. Mm. Na abu muweleza mulo. Mm. Mulo na abu muweleza. Mm. Opafamba na mbrokingi dao. Obo chitegela. Mwale akoma wonga akaba maziga. Nela ya sivida hoyo wachari wange. Mm. A broking aba wala angaba kumyewa Uganda. Mm. Kwanga yoyo mwale ya lia ganyaba imbi. Kationo ya koma o. Na koma we wane. Ono chali. Mm. A broking aba wala. Yese jamu wa gali nya. Ashegela. Na goroza baba imbi bali bulonje nya. Kati chiri inga gondi. Walo mwala gubali bampo kupromoti inga. Mm. Bamwita kamalaika. Mm. Oyo dem. Oyo chali ya mufera. Bamwita sama soja. Sama soja ya mufera bukadaga. Bukadabili nti kolabo. Wachitegela. Mm. Nedala sama soja guo bukadabili kola kolabo. Mwala alia wangali ya bweru na ye. Mwala kali ya linyeri ya bweru nenga jane Uganda. Chegela. Walulu imbaru wako lewa. Nebukadaga. Bineno kale kati ya guwa nyo mulavu. Neno zabiba kulanga video nga mkwata kwa wachitegela. Kati nebagwa mulavu. Chegela. Mm. Omwala ya ambali la projecti. Mm. Ngeri mbukade nkaga. Noli omwala mulo. Mm. Oswa muno nyako kamala ikali yao. Ne wala oluyimba lwa royo chali naye akaba maziga. Nao n'omukubira essimu. Mm. No ne munyumya ku ebyo bistole akaba. Tugenda kuletanga promoter ngeri tunyumiza ku mbozi ez'enjawulo labe nga bwe binaabitambula. Ne kale welcome back obanga afulumye ekomera sabe Katonda bitambule bulungi. Eh mwana. Eh. Eh navuddeyo si byangu. Nenga mwana sorry nyingi abayimbi abo mwana bakola obuyo vuyao mwana mu bantu obuzibu bwabwe obuyo bwakola kati ye bambyo omwala ne wabayagala kola bota chesiga muntu yenna obo kitegera. Mm. Gola ba muyimbi abo ngatana luyimba ne muzeyinge mabegawe. Mm. Nga waliyo obukaddo bwerana just ye oshegera nenga atazi abamu bintu babikola bubi abamu tebabitegera tebafuna babatomeza. At sometimes abamba tomera abantu nga babaina abayimbi baabwe abalala ngozi oyagala bawa akabi nenga tolina bawa akabi ate nga balina kukaliza bukaliza bakute. Mm. Oba okitegeera. So webityo naye nkoze neyenjo marina ono kukamera nyongere okujjukiza nti tukola airport pickup sakomawo wano mu Uganda otukonako nti tukukima ku ssaawa entebe nitukutambuza safely park ewamwe waka ku mulyango suplex gym. Suplex gym nene sanga baboyogerere kirinya kavule bobo genda ku lugudo lita mungode bukasa opposite former infano olawe bala bali bajitanga infano tujita kati former nate bangambe echali olabika kana bukakanyima asimanyi naye gym eri waggulu kaline eri ku mukono gwa right bobango yambuka ekirinya ngo yambuka ngo gende bukasa suplex awe but every saturday tubane boot camp ku unix saluni unix chicken era eria okumpi ne wali gym so tu joininga tubiranga tugenda maso aba betis touch and beauty studio basangibwe buluba konsonga yo kunyirira makeup omulembe kusailinga enviri ebintu bifanagana ko ngibenze ko taba beti ne obyagala pangisa go masiza mukore ne obyero yagala kuyiga ne tubanga te nacho tuchikwasaganya mu beri fanagana ko ngeya tubali ne promoter Stuart tujye bantu fun time tubiranga tukomawo katuinde king man akomewo anaye wabweru wano munsi endala toba dai daluli amweddemu oba aki asobola okweta ntalo fulumi emmotoka y'omuntu mu parking naye makulanga bwe yakoze tujali obali atya tujali mukaduku kati muzibye kati saa zino olaba wabeerayo. Mm. Obo gambo baziri saa 5 ezekiro kati bakugamba saa 8 zinabawera 12 n'okuba mu amaanyi. Mm. Nenda kanda bo banyinzo okufuna time mpise wo konda bo banyinzo mumpa na avayo kinaba kiganye kinaba kiganye nga tumule kanga sula yenge daruli genda limugwa mu pola mpola. Kale so obulamu kabubere nga ate bugenda mu maaso ne tubatumira ku mwe abantu bafatula bile mitala mayanja bantu banji mutulabira mu nse ezenja olo na batulabira wano ku butaka Uganda anachi ate soba kya wabula comment section yetu tedo kugirekawo. Oja mu comment section no comment ngao namba face mu eri na WhatsApp kweli 0706794729 tubira ngati tu communicate nga bulungi nnyo ngwali mu kiyumba
nga joli ne chikunyiga solo kunkona kono nyumiza kumbo si jigabana nabantu abalala tofa bulumi ngoli weka munywanyi kona ako onyumize kumbo si tushyinga nabantu abalala tubenga tujja mu comments ezili positive tomanya zinzo kubate nga ziyamba ko kubulamu obu tubira tenga tububulula mugire mu bendala sente zo kasize zimale ekizibu neno okogera ko no muntu ofuna ka counseling yako okitegeera kajja banka genda ono kubante ateka kato omutima go gutolokoka obo kitegede bulungi nyo so nze sonko Muhammad katusengane programs za fendala bere bulungi mune Uganda tukwanirizo okuvebweru iranga tulibete FTF okutambuza tino manyirivu mukuvuga atira kumiwendo eji sunny day katino gweyitezo kupikinga kuchisawi okutusewa kewo twe yune atira nawe atika tiku gende ebweru twe kwate tukutambuze okuvira dale waka paka kuchisawi katino mwana tu tudemu kumenyika na migugu nge ntambula weli tukubire kusimu noti msambu noti nkaga mumusambu chenda munya lusambu abiri mumwenda oba noti msambu munana abiri mumwenda atano mobili chikumi atano mutano.